mubiri gw'omugenzi Francis Kanabulo mama we yaliko omumyuka omukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda Profesa Gilbert Mukenya baali baseka gutuusiddwa ku ekkereziya enaddangira ku 8:05 ez'emisana. Emmotoka ya Profesa Mukenya yekulembeddemu emmotoka za Uganda Funeral Services ezigenda okukola ku by'okuziika, olwo ne bayingiza omugenzi mu ekkereziya okumusabira. Omukolo gw'okusabira omugenzi gwetabiddwako abakulembeze b'amadiini, bannabyabufuzi ssaako n'abakulembeze mu mitendera egy'enjawulo n'abantu abalala bangi. Profesa Gilbert Mukenya ayungusa amasiga bw'atunudde ku ssanduuke omubadde omubiri gwa mama we. Father Aloysius Muwanga yakulembeddemu okubuulira ng'abadde ayambibwako bannaddiini abalala omubadde ne Father Magembe ow'e Bukalango. Father Aloysius mu kubuulira akuutidde abakungubazi okulubirira okusanyusa Katonda ssaako n'okwetegekera eggulo. Ku nsi kuno tutambulira mu bukkiriza, jajjaffe n'atambulira mu bukkiriza bulijjo, naye ng'amanyi nti obutaka obulubirira ku luggulu amaze ebbanga obadde bunoonya. Omulangira Wasajja yasomye obubaka okuva ewa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Tusaba Katonda abagumye mu kaseera kano akazibu, era n'omugenzi amuwe ekiwummulo ekitaggwaawo n'ekitangaala ky'olubeerera, nassaako omukono Ronald Muwenda Mutebi. Omubaka Godfrey Kiwanda ayogedde ku lwabaka ba Paalamenti mu Buganda, omugenzi Francis Kanabulo amuyise muzira. Francisca muzira, ab'ennaku zino abaana n'abavubuka bakiika sereene, ono mukyala gumulaba agalamidde wano mu maaso gaffe, she's a celebrity. Profesa Gilbert Mukenya ayogedde bingi ku maama we n'engeri gy'abadde ng'amulaga ekkubo etuufu ly'alinanga okutambuliramu. Kinnuma nnyo nti maama ono yakola buli kintu kyonna okuntuusa gye nnatuuka. Si byabufuzi, ebyobufuzi katono nnyo. Neera nfuuka dokita, gwenaddanga nagali oyungiri neyali enyumba y'okusoma nefuna PhD abantu bano benyala okumulema, era ngina nenyongera nensoma nga buli kaseera ali nange. Okuziika kwa Francisca kwakubeera olunaku olw'enkya e Lwantema mu Kakiri mu disitulikiti y'e Wakiso. Omwoyo gw'omugenzi omukama gw'ekiwummulo eky'emirembe. Ku Rabukede TV ndi Kazalabwana Patrick Mukasa e Kakiri.